Thank you very much, Comrade Joel. And thank you, honorable members, for those strong assertions. I could not be more proud. Thank you, ladies and gentlemen, members of the press, both traditional and rubber dog style media. Really appreciate you for responding to our call every time and promptly. Ladies and gentlemen, today we wanted to address a few matters, and I'm very glad that my colleague leaders have largely spoken about most of them. I want to speak about 3 or 4 issues. Number one, allow me to add my voice to the many voices that have been expressing concern and dissatisfaction about the arrest and detention, the illegal arrest and detention of our members of parliament, the Honorable Mohamed Segirinya and the Honorable Alan Sewanyana. We all remember that following what we believe are regime actions, because they've happened as far back as 2014, they came back again in 2018, and again they are back, Museveni style, the murder of our people. I've said it many times, and I say it again, that every time we come from an election, there is a brutal attack and mass murders where Museveni loses. It happened in northern Uganda, it happened in Kasese, now it is happening in Buganda, particularly in Masaka. And again, you've seen Museveni owning it up through his people. You had Kaindo Tafire saying the truth. We don't know what he had drunk then, but he said the truth. He came out clearly and said that back in the 80s when they were fighting against Milton Obote, they would dress as Obote soldiers. They would put on UPC uniforms and go around killing people in order to make people hate the UPC. Up to now, he has not been prosecuted for that crime, for those crimes. Museveni, once again, like the Honorable Samba, reminded us, one time came out and said, when they go and get staff, he's going to bring back the NRA tactics. You must remember that mass killings or killing to frame your opponent has been one of the NRA tactics. Anyway, the Honorable Segirinya and Honorable Sewanyana were arrested, arraigned in court, and remanded, although where they were supposed to be taken according to the court order is not where they were taken. In this process, every protocol and process has been abused. They were remanded in Chico, and all of you saw that the court ordered for their release on bail, which was not effective. Even when Honorable Sewanyana was released, he was immediately abducted by gun-wielding operatives. And recently the military came out and owned it. As we speak right now, nobody knows where Honorable Sewanyana is. Every single right of his that is guaranteed by the Constitution has been abused. Now this is happening to a member of parliament. It is not happening to Machete, it is not happening to Safina, it is not happening to Bobby Young. It is happening to a member of parliament. So we know what kind of crude regime is ruling over us. We have sat with our members of parliament, our parliamentary front, and have guided that they use every little one of their abilities to put pressure and ensure that these our colleagues are released and released immediately and conditionally. We were reminded by one of the scapegoats that General Museveni has always been wanting to use. Some of them so embarrassing. We all remember the Chidawanime
issue which I don't want to delve into. I want to also add my voice on the concern of the constant abuse and misuse of the COVID-19 pandemic to entrench the regime, but also to, abuse and punish those that are thought to be against the regime. You have all seen selective enforcement of the standard operating procedures. You've seen some business closed while others are open. You've seen some bars and clubs closed while others are open. You've seen regime people, including brothers of General Museveni, out in the night in open bars, while innocent citizens are being arrested and detained. So to see that some people's businesses are being clamped down on while others are going on untampered with is something that must be of great concern to all of us. But as if that is not enough, ladies and gentlemen, General Museveni's government has decided to mess up the entire future by closing schools for close to 2 years now. We also recently, one of these indicators that actually schools of the rich and mighty are open and operating. International schools are open and operating, while schools of your children, our children, are continuously closed. It disturbs everybody's intelligence to see that betting facilities are open, the churches are open, markets are open, our children are roaming all over in crowds, but the schools are still closed. We've seen the skyrocketing of teenage pregnancies. And recently, General Museveni's wife, who also, in their illegitimate government, acts as a minister for education. We've seen her blame parents for the early childhood pregnancies of their children and not the government. We've seen General Museveni coming out to say it is okay for our underage girls to be pregnant for as long as they don't die. He was in a way endorsing those seduvutos. Seduvutos, for the record, ladies and gentlemen, means those unethical men that violate our children. General Museveni seemed to be endorsing them. That is where we are as Uganda. And number 3, ladies and gentlemen, I want to raise my voice on the attack on the right to bail. You all saw General Museveni coming out to say that bail is not a constitutional right, even when he knows, or at least the legal minds around him know, that many articles in our constitution provide for the right to bail. Our constitution provides that somebody, a Ugandan, will be presumed innocent until they plead guilty or until they've been found guilty. According to General Museveni, you are guilty until you are proven or found to be innocent. We are aware that General Museveni is meeting his NRM caucus tomorrow. And among the things he wants them to support is making it law for people to be detained without trial. We all remember in the days of Obote, when Grace Ibingira was used by Obote to make sure that Parliament makes it law for the minister to have powers to detain political opponents without trial. Interestingly, Grace Ibingira was the first victim of that inhuman, of that oppressive law that he championed. We remember Amama Mbabazi was the proponent of the POMA, the Public Order Management Act, which restricted Ugandans from, freely associating and gathering. Ironically, Amama Mbabazi was the first victim. So we have also charged our members of parliament and all those peace-loving members, those change-loving members of parliament in our 11th parliament, to stand very strongly against that oppressive law. General Museveni is trying to sanitize his illegal acts
He wants to make it law. He wants to bring back a colonial law. He wants to bring back an oppressive law of 1968, a law that was repealed when they took power in 1986. So you see a full cycle of turning around. Finally, ladies and gentlemen, I want once again to inform you that we have discussed and agreed with our parliamentary front to reignite the demand for our comrades, the common people, the foot soldiers that are under illegal detention. We are reigniting the demand for the unconditional release of political prisoners. While we might be diverted on other pertinent issues, let us remember that our people are continuously being abducted. As we speak right now, many are being tortured. I just met a young man called Ronald Segawa, who was abducted, tortured to near death, and dropped on the roadside. It took the grace of God to see that he's still alive, but many of his fingers were cut off, his fingernails were plucked out, but by the grace of God, Segawa is still alive. So we agreed with our parliamentary front to reignite the demand for those political prisoners, because we are the only voice that they have. And finally, ladies and gentlemen, I have guided our parliamentary front to make it their preoccupation. We are informing the world and the nation that parliament in Uganda is not going to be business as usual. I repeat, parliament business is not going to be business as usual. It's not going to be normal when a member of parliament is picked up and kept under illegal incarceration. And even when one of them is released on bail, still the regime carries out its abduction with impunity on a member of parliament. It is not going to be business as usual, and the front, the leadership of our parliamentary front will be announcing a series of activities to be carried out in, around, and near parliament, and also within the population, to ensure that we pressure this regime to free our people, not only the members of parliament, but as we speak, Machete Yasin is in incarceration, illegal incarceration. He has no crime. Oliver Lutaya is under illegal incarceration. No crime whatsoever. Kalanzi and many others. And like Comrade Manjeri said, there was another abducted in Busoga. No crime whatsoever. We demand for their unconditional release, and we repeat that parliamentary business is not going to be business as usual. We thank you for God and my country. Nemuruganda. Oba mbite mulusoke. Mwebale nnyo basebo ne banyabo. Banzijukiza tinyira ensonga zino atozitanya mu Luganda. Namaze bebaza naye nanyongero bebaza basebo ne banyabo banamawulire ababulijjo n'aba Robert Upstyle. Mwebale nnyo kutuusa bulubaka eri abantu. Tukitekinga for granted. Njagadde okugatta eddoboozi lyange ku maloboozi amangi nnyo aga condemninga oba agavumirirwa okukwatibwa n'okuwambibwa okw'abakulembeze bannaffe ababaka ba parliament, Honorable Muhammad Ssegirinya ne Honorable Alan Sewanyana. Ebyo bintu byonna bikolebwa mu mateeka. Tumanyi bulungi nti gavumenti ya Museveni yeri emabega wa bino. Tumanyi bulungi nti teyakatandika. Ku bantu bonna tewali yali MP era tewali yalimu NUP, ne NUP teyaliwo. Ebikolobero bino byatandikira mu 2014. Era ffenna tujjukira nti Mwami Kayindo Tafiire yavaayo, tetumanyi kye yali anywedde, naye yavaayo n'ayogera amazima nga baziika Adoniya Teberondwe Bushenyi, n'ategeeza ensi enkola zaabwe, n'ategeeza ensi nti baayambalanga yunifoomu y'amagye g'Obote ne yunifoomu za UPC ne bagenda ne batemula abantu basobole okuvumaganya Obote.
kyanaku nti paka olunaku lwa leero abantu abo battibwa obwereere nga n'omutemu yavaayo n'ayogera amazima ku lw'abatemu banne takwatibwanga. Era Mwami Museveni yavaayo yebuvuddeko n'agamba bwe binaamutabukako ajja kukomyawo obukodyo bwa NRA obw'ekiyeekera, obumu ku bukodyo bwe tumanyi obw'okutemula abantu. Era tumanyi nti Mwami Museveni buli kulonda kubadde nga kuggwa kubanga tukyali bato, nga gye bamuwangudde ennyo wabeerayo ettemu. Ekyo kyali Mwakyoli, ekyo kyali Kasese, kati kiri ne Buganda olunaku lwa leero. Era Mwami Otafiire yennyini eyavaayo yebuvuddeko n'ayogera nti bwe baatemulanga yavuddeyo n'agamba olaba singa mwalonda ffe singa temufa. Ge magye gamu ne poliisi y'emu esobola okugenda ng'effeffeta ku buli kyalo n'ekwata abawagizi ba National Unity Platform, naye egamba tebasobola kukwata oba kukomya ettemu ery'ebijambiya etali ya muntu. N'olw'ensonga eyo Mwami Museveni twagala akimanye nti tetuli basiru, tumumanyi n'ensi emumanyi. Naye ebyo nga byogeddwa tuvumirira okukwata n'okukijjanya bakulembeze bannaffe bano. Bakwatibwa, basimbibwa mu kkooti ne beeyimirirwa. Naye oluvannyuma okuvayo lwe beeyimirirwa, Honorable Ssekirinya akyali mu kkomera, ate Honorable Ssewanyana olwamutadde era ne bamuwambirawo. Bwe twogerera tewali amanyi gy'ali. Bino babikola ku mbaka wa Parliament so si omuntu owa bulijjo. Tebabikola kuba n'abantu bemulaba, abakozi ba bodaboda, abakozi b'omu butale n'abakola emirimu gyabwe egya bulijjo. Bali mu bikola ku babaka ba Parliament. So twogeddemu ne bannaffe ababaka ba Parliament aba NUP, era bagenda kwatagana n'ababaka ba Parliament bonna ab'ebibiina n'ebisinde n'endowooza ezomerwa Uganda ne bannayuganda okumakinga sure nti kino tekiba kya bulijjo. Eno erina kubeera nsonga nkulu kubanga ddala nsonga nkulu. Njagala okugatta eddoboozi lyange neera ku kuvumirira okwekwasa obulwadde bwa COVID-19, okunyigiriza n'okwonoona emirimu gy'Abannayuganda naddala abo abatalina kakwate kwabo abali mu buyinza. Mwenna mumanyi nti bizinesi ezimu zikola endala tezikola. Mumanyi nti abantu abamu kafyu abakwata abalala tabakwata. Mumanyi nti amabaala ne clubs n'ebifo ebisanyukirwamu ebimu bigule ebirala si bigule. Obwo obutali bwenkanya, obwo obukuusa tubuvumirira, naye era twagala n'okukunga Bannayuganda batwegateko okubuvumirira. Era mu nnaku ezijja tujja kuvaayo n'amagezi amalala ge tuwa Bannayuganda, si abakulembeze bokka, ne Bannayuganda bonna bonna okulaba nga beetaggulula ku mbeera eno. Ekyo nno ekya COVID-19 ekikomyawo naye kigendedde ddala paka ku mugigi oguddako. Kuba basebo ne bannyabo mwena mukimanyi nti abaana baffe babadde basibiddwa ewaka kati kigenda kuwera myaka 2. Kino tekikwata kwaga amasomero g'abagagga n'abo abali mu buyinza, bo abaana baabwe basoma. Amasomero agali international go magule, balinga abagamba nti go COVID-19 tabakwata. Naye amasomero g'abaana bammwe magale, masinziro zo gye tukuŋŋaanira magule, ebibanda by'okuzanyiramu zaala biggule, obutale buggule. Abaana baffe batayaya ne bagenda yonna yonna gye batuuka ne bakomawo, naye tebakkirizibwa kugenda mu masomero. Ekyo nno ffe tulowooza nti Mwami Museveni kubanga alabira ddala nti omugigi guno gwasize okutya ennyo, gubadde mu buufu, gubadde mu bugumyeko. So ayagala abaana abaddako naddala abo abatali bakinywiki babeere nga babuyabuya. Tukivumirira naye tetulina koma kukivumirira, tulina okukirwanyisa basebo ne bannyabo. Ensonga endala gye njagala okwonako y'ensonga ya Mwami Museveni okuvaayo n'awakanya okweyimirirwa naddala okwabo bavuganya nabo by'obufuzi. Bwena mwamulabye n'avaayo n'awakanya ssemateeka, constitution yaffe egamba nti omuntu bw'aba ng'akwatiddwa alina okutwalibwa ng'atalina musango, paka ye kennyini ng'akkiriza nti yazizza omusango ogwo oba ng'ekkooti emusingisiza omusango ogwo. Naye Mwami Museveni alowooza
nti omuntu bw'akwatibwa alina okutwalibwa nga asingiddwa omusango paka nga kooti emugyeko omusango ogwo. Ekyo nno kyongera otulaga nti Mwami Museveni ayagala kuwamba buyinza kati bwa kooti. Nabadde yabuwamba dda era nga byakola tebikkirizibwa. Na ne kooti ne bwe beetadde omuntu yaddamu n'amuwamba. Naye kati ayagala kikola ajagala kifuula official era tumanyi olunaku lw'enkya agenda kusinkana akabondo ke aka parliament. Akyayagala ayagala bamuyambe bawe minisita we obuyinza okwata omuntu yenna gw'aba ayagadde okwata amusibe ebbanga lyonna lyayagala nga tawozeseddwa. Bannakyemalira bonna badikiteta bonna bwe batyo bakola. Eyo enkola yali eya State Research Bureau eyami. Eyo enkola yakoma okozesebwa mu 1968. Era ekyennaku abantu Museveni bakozesa nga Grace Bingira Okote gwe yakozesa okuwa minisita obuyinza okukwata omuntu yenna gw'ayagala okusiba n'amusiba. Kyewuunyisa nti ate era etteeka olwamala okuteekebwa mu nkola ne lifuuka tteeka lyasooka kukwata Grace Bingira yennyini. Era mu nkola y'emu bakozesa Maama Mbabazi alete etteeka erikugira bannayuganda okuŋŋaana lye bayitanga Public Order Management Act nga balowooza ligenda kukwata Besigye yekka. Naye etteeka eryo lyatandika okukola lyatandikira kwa Maama Mbabazi yennyini abamulemesa okuŋŋaana n'abantu. So kozeseza guno omukisa okutegeeza ababaka ba Parliament si aba NUP bokka naye na bonna bonna yonna gye bali bamanye nti buli w'oyimirira ku ludda lw'ekikyamu tekigenda kunyigiriza oyo yekka golooza nti bwe kigenda okunyigiriza naye naawe kigenda kunyigiriza. Ne bannayuganda mwenna abayimiridde ne Museveni okunyigirizibwa tegenda koma kuffe ffekka abamulwanyisa era abaagala omujjawo era abagenda omujjawo naye nammwe. Kino nno nze nga nkigamba ne bannaffe abakola mu byokwerinda. Obwannakyemalira tebunyiga abantu bokka babulwanyisa naye n'abo ababusapootinga okubeerawo. Ensonga lwaki bannaffe ba high ranking security officers mu magye ne mu poliisi nabo bagenze bakitesitingako. Afande Kaweesa bamutta mu nzita bwetyo mweno lukimu tewali ripooti yali efulumye. Kigundu bamutta bwe batyo. Afande Katumba Wamala naye babadde bamusse mu nzita y'emu. Afande Lokeki tetunnannyonnyerwa era manyi tewali ripooti eri substantial egenda kuvaayo. Kale nno bwe muba muli eyo nga mulirakisinze nga mulowooza ffe tunyigirizibwa ffekka mwana wattu nammwe mukalimu era mulina okwebereramu. Ono Nakyemalira tumuggyeko ffenna. Nga maliriza basebo ne bannyabo njagala n'okwongera okubategeeza ku nsonga etukanyizaako n'abakulembeze baffe aba parliamentary front nti kikulu nnyo n'okuzza engulu ate okwongeramu amaanyi okubanja bannaffe abaakwatibwa nga tebalina musango. Bannaffe abali makomera kati okuliko Oliver Lutaaya muwala muto yakwatibwa n'alekebwa ne bamulesa omwana we ali mukomera talina musango. Machete, Kalanzi, Wizi, Waiza n'abalala bangi nnyo. Honorable Manjiri ategeezezza dina ennaku nnya ezayise waliwo gwe bawambye e Busoga. Okuwamba abantu kukyagenda maaso so tetulina kujjako maaso basebo ne bannyabo. Finally and very finally, I want to also encourage all of us, even when we are being misruled by the Museveni dictatorship, we know that we must preserve our lives. So I continue to encourage you to observe the SOPs. I encourage you to, embrace the vaccination program. But most importantly, keep fighting against the Museveni dictatorship because everything rises and falls with leadership. If we had better leadership, we wouldn't be as affected as we are now. Kyokka kibagambe mu Luganda nti njagala okubakunga kugenda maaso n'okuwala obulwadde bwa COVID-19. Abatannagemebwa mufube mulabe nga mugemebwa. Naye era mwetegereze bwe babagemera baleme bakuba mazzi. Naye mufube mulabe nga mujjumbirwa okugemebwa. Naye okusingira ddala temussa mukono basebo ne bannyabo tetulina kuzikiza tulina okulwanyisa Nakyemalira era tumuggyeko awo we tujja okufunira emirembe egyannamaddala.
mwebale nnyo mwebalire ddala basebo ne banyama. Weyanziza nnyo ssebo, weyanzeege bane nkuleeko. Jjukira nti